Hope Shifa, Hope Shifa Nakawombe owa program weewunyisa omwagalwawo eyavaayo okutambuliranga ku mazima n'okukugusizanga ensonga. Kale nno tumugoberere, tetugenda kwejjusa. Okay, tuyingiddewo bannange, tulese surprise eri ddiya waffe omulungi Ruth, naye banaye mutusabire abe nga gyali kubanga takwata masimu. Tugende tumusange ku mudaala gw'ennyama. Mukwano, it's okay. You people, nemundeke nammwe. Mulokole jasiri. Kale munveeko. Mulokole sijja. Ffe tuli wano, tuli wano. Mulokole atulumiza biti abantu bagambye Shifa atateeba bujulizi. Twagala bujulizi. Mulokole, ffenna tutudde ku ttaka. Banaye baana mmwe, mundeke. Bino nali sibimanyi, nze mbiraba bulabi. Kale nno, kale mweri ojja kuteeba mulokole. Nvaako. Bwaba mwami. Baba mwami. Seriously, I cannot guess. Kale mulokole yo. Ah, Agwawo mulaavu awo. Omwami bajje tebajja muteeba. Sigenda, sisobola teeba mwami. Tiana yali badde abikola, but she's Tiana. Alaba gwe bateebye, mulaba gwe bateebye, Tiana. Tiana. Wama siwa sigwa mpadde bino. Laba gwe bateebye. Come, mulabe mami, mazima come. ddala. Yawunzewunze dda mukazi waffe. Tiana. Kati mukwano, nze kanteeke yantumye ku ssimu. Hope Shifa, Hope Shifa Nakawombe owa program weewunyisa omwagalwawo eyavaayo okutambuliranga ku mazima n'okukugusizanga ensonga. Kale nno tumugoberere, tetugenda kwejjusa.